Zewa Sue Emmanuel, mwebale ukubanga mtu goberida tusinzira ku Ugandan lifestyle. Ukubanga tupatu usako buli kimu kyemwetaaga okubanga mumanya. Muli mutya obulamu bugamba ki mujiye bale gye mukola mweneyo. Mbatumiddekera nembala musako nnyo. Roads constructions kuzimba kuba plan za mayumba n'ebirala ebikusako ng'ebyo. Oni obanonya ne mulaba nti mubaako kyemutuukiriza. Kakati kantandikire ku abamuyita Kassiano Wadri, Member of Parliament, Honorable, okuveri Mwarua, Municipality, omukulu ono, echamwe tokuwele wetunze nyo, okubanga kubayari ajo okuwangula kampe, okuwangula by-election, ezali Mwarua Municipality, Mwarua Municipality no yale kulembelewa omugenzi Abiriga. Abiriga wakubwa masasi wale Kawanda. Twaino kukola by-elections. By-elections no, Kassiano Wadri yajira okuvuganya. Kassiano Wadri ono, ajja okuvuganya nga Kyagulanyi Ssentamu yakayingira parliament. Nga tamisa okuleta amaanyi. Era bwatyo Kyagulanyi Ssentamu yawagira nnyo Kassiano Wadri. Okugenda okumeza Kassiano ze parliament. Era kibuku byamutunde nnyo kuba Bobi Wine kigambibwa nti ya making. Sindi si kigambibwa naye ebiriwo byonna biraga nti yamuleeta mu parliament. Era people were expecting nti Kassiano Wadri ayinza okubeera nga yegatta ku Bobi Wine mu kusupporting ekisinde kya top power. Anyway, amayiga people were gamuleeta. Omukulu ono yavaayo na disappointing nga bannaffe aba people power ne Bobi Wine oluvannyuma lw'okubaabulira n'asalawo na joininga. Ekibiina kya Mugisha Muntu ekimanyikiddwa nga anti Alliance for National Transformation n'asalo na kijoininga naye okuvaola abantu bamubadde nga bamuvuma era abantu badde nga bamulabanga omuli w'enkwe nnakinku babadde bamwogera ebigambo kino nakiri n'ekirala n'ebigenderako ng'ebyo paka onaku lwaleero lwavuddeyo n'asobola okubanga ayogera ensonga abangi gye bayise ey'ekyekwaso n'abala buli omu gyayise kyasobodde okuyita nga agamba nti ye ekyamulemesa okudda mu NUP oba okutambula ne Bobi Wine yateyekwasiza Bobi Wine mbu Bobi Wine n'abakulembera kipopambwe yamudisappointinga nga ye Kassiano Wadri be bamudisappointinga nga ekyamudisappointingisa mbu yabakubiranga amasimu mu nteekateeka ne plan zonna ze balinawo nga tewali akwata simu ye nineebuuza ekibuuzo ekisooka Kassiano Wadri webagamba nti Bobi Wine tebakwatanga simu ye ekamwokya tamanyiiyo gye babeera. Bantu wameka bagenze kamocha bano bonna ba deep block abaje oluvannyuma ne bajoininga NUP ne bajoininga ne kamocha kati Kassiano Wadri agamba ati ante bakwataga simu ye nga yasobola okunonya omusajja the start kulevo Kassiano Wadri aliko kyagamba izo kunonya Bobi Wine namubula kiba kitegeza Bobi Wine okutakwata simu ya Wadri kiba nga kituufu wale bakawali w'ensonga ne Bobi Wine yali yekengedde obazi yali alabye n'agamba waye kamu neglecting kamwesonywe nkole ebirala. Kassiano yagamba nti omusango sigugwe yanoonyanga Bobi n'anoonya abanuupu n'anoonya abaki ne batanaatabala bakone neebuuza bana byabufuzi kukupalapalanya kwe baliko kyagamba ebiseera ebyo nga bakyatogera mu lutalo lw'okumanya nti kibiina kino gundi n'ogundi akoze wati Wadri akakasa yali tasobola kunoonya Bobi n'abeerawo naye abantu nga zaake n'abalala nga babaddewo ne Bobi Wine amidisiti akaduka Kassiano Wadri n'ekyanyize nnyo abantu nti kafiramu n'omuntu mulamba driver wa Bobi Wine omugenzi Yasin Kauma yafira mu bintu bya Wadri gyejimu ku misaya gyayi Wadri ng'agenda kukulemeze bw'okubeera MOP we Arua era bannapipopa abangi banyiga nnyo olwa Wadri okubavaamu nga baga nti omusajja waabwe Bobi Wine yamuyirawo omubiri n'atuka n'okubanga yasibwa n'akubwa kiboko n'ebirala ebyaddira mu abiraba kubanga Bobi bw'ava mu Arua ebyamutukako mu abiraba alina n'emisango miramba gya treason kulya mu nsi ye olukwe alina n'emisango miramba gya kusangibwa mbu ne mundu n'ebirala baki abavuna n'emisango mu kkooti awo abantu bangi baalumizibwa olwa Kassiano Wadri era Kassiano Wadri okuva mu people power n'agenda mu anti kyaluma nnyo bana people power era kyabayisa Bobi nnyo nga balaba omusajja omuli ake omuli w'enkwe esaawa zino kati avaayo agamba mbu yanoonyanga Bobi nga tamulaba bati ruyale eno statement ya Wadri daladala ejjayo amakulu n'omulamwa nti yanoonya Bobi n'amuwula kandi Kassiano Wadri okufa Bobi Wine n'alemu omufuna nga yayagadde nga bonna be mupi oinsoga nze nyinza onoola Bobi n'amuwula nze ndi wa bulijjo ne Kassiano ne Bobi Wine bali ku same level so ye bwatyo bwavuddeyo n'agamba vuki abantu kubantu ndabye ku opinion z'abantu ne babiwakanya nnyo bamuyisa omulyanko n'ebirala nti omusajja ateekeddwa okuba nga alimba
yaina plan ye yaina bigenda bibidala nasoro kubanga abaddoka kukale no abwechito wechiri echa omukulu ono Cassiano Wadri bwati obasodo kubanga ateye kwa sza Bobby ndi ate Bobby yamulemesa kugenda munupu kubanga mbote bakwatanga basimuge ningamba really tuwinzo kunonya Bobby ene mezi mukaga ngoliye mupina akugulola abayinja anonya Bobby na amufuna oluvanyima naba labamunonyiza ne bamufuna then you Cassiano Wadri Bobby we are later obwechito ekere labanga nsonga ya islam excuse eyo kwe kwa sowe kwa sakase no jatadeo anyway so nze wasoma no lenyo kwa mtukubele